Muri mutya nkomyewo banange nga Senga bulijjo Senga Shifra. Nkomyewo mwebale kunjagala ba followinga mwebale ku followinga n'abapya mujemu following am subscribing am commenting am sharing. Thank you for following me. Thank you for loving me. Mwebale nyo mwebalire ddala. Senga nga bulijjo Senga Shifra. Ndi wano ku channel ya feno. Olwale tuze kuogera kuchi. Tuze kuogera abantu mubera nyo mu malwaliro. No gamba banange pressure nzita. Simanyi sukari nzita. Banange ebisi na wagamba tugenda kuba neddagala. Tuline ebintu bye tubera nabyo mu nyumba. Nga tetumanyi nti ddagala. Gwe wenna ali eyo. Olgeze mu ddwaliro banoonyeza ekirwadde tebakiraba. Mama wange, tata wange, muganda wange, mwanyina. Njagala okoseko bino byengenda okulagirira ne njagala okomewo webaze. Njagala okomewo ng'oli musanyufu. Kantunuulira yagenda mu ddwaliro n'agamba nti nno bannange obulwadde bunnumye naye ntambudde siraba kinnuma. Nga tuvudde kubiri nti oliko bakukola biki simanyi nabuuka kinga gw'olina ky'olaba. Funa akatungulu bafuna obutungulu bubiri. Ng'ogenda okwebaka mu kiro sabira ku butungulu obwo obwa redi. Tosimululako kintu kyonna tojjaako wadde ekikuta. Womala okusabirako kyoyagala ekirwadde ekyo kikuluma kigende buli kikulimu kifulume. Yambala sokisi teka obutungulu obwo wansi mu sokisi ng'ozambadde. Bwambale mu sokisi zo ekyo ekiro ky'oba weebase nabwo tosigala kyekimu. Tosigala kyekimu olaba nga waliwo ekikuvuddeko. Mu kiro ekyo ky'oba olimu olaba waliwo ekikuvuddeko ekirwadde kibadde kikutawanya owulira olumizibwa tomanyi kiki maama wange kozesa obutungulu ogenda kozesa obutungulu obw'ennaku musanvu nga buli lunaku oteekamu obutungulu obupya bubiri kale kimenya naye weekalubye ogule obutungulu obumalako ennaku omusanvu obuteeke mu sokisi zo nga weebaka buli lunaku okumala ennaku musanvu njagala okomewo weebaze temwerabira mu subscribe ninga nze Senga wamwe bulijjo Senga Shifra. Nze Wendy osobola okunebuuzaako. Oli nakugamba banange pressure nzita buli lwe ngenda mu ddwaliro bankebera pressure. Lwaki weemenya? Lwaki okaba pressure? Moringa fenna tumumanya abamu bamutuna ne mu butale. Funa ebikola bya moringa ebiri fresh. Nga obinogeddewo oba obiguliddewo. Moringa fenna tumumanyi moringa nva. Moringa tumulia, okitegeera. Funa moringa oyo, teka musepichi, mufumbe. Teka mugaliki satu. Wamala teka mugaliki satu, teka mune tangawuzi satu, teka mukone tangawuzi. Sekuliramu, bifumbire wamu. Woba dene pressure rali ronge erinye, nywele naku satu. Buluna kungori kunya glasi satu. Nywera enaku musanvu nywera enaku satu buli lunaku ngoli kunywa glasi satu odeyo bakukebere dayo bakukebere wonabo olina pressure ngechali waguru tom followinga naye kyemmanyi tojja kumfollowinga ojja kumfollowinga kuba bigenda kukolera eddagala yange bigenda kukolera nga tolina buzibu bwonna ngezaako balaga nti oba tolina sente zigenda mu ddwaliro tolina sente zeyongerayo kiki ekiri awo ekyangu kyosobola okukozesaako. Kati oli ayinza okungamba nti nze ngenda wa Senga Shifra, nze wojje wange nkozesa ddagala lya waka, tukozesa ebintu bya waka, n'amaanyi ag'enjuba ne spells. Nti we mba njogedde ekintu kijja kuba, oba okitegeera. Nti nja kufuna akatungulu njogerereko ky'oba ngambye, oba okitegeera. Kati tuli kutunuulira, tutunuulidde omuntu wa pressure, kati tutunuulira alina sukaali, mukitegeera. Muganda wange wenna ali eyo. Tewerumya gwe wenna ali eyo owulira ebigere bikuluma owulira simanyi tobitegeera simanyi olina biki ebintu nga bikususeeko ojafuna ensigo za ovakedo oyo mukaze bulungi omaliriza ze ensigo zikolemu pawuda oba osobola ogera n'ogula pawuda n'omufumba oba n'onyweranga ku mazzi ng'otaddemuko n'ebikuta bya moringa tojja kusigala kyekimu. Wanya chijagenda.